mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda na lifestyle amannya segawa morishid mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera kale abasajja mwenna ng'oli nsindika njake nga mutuufu ensonga z'omusengere zitambula bulungi kasitomala akagoba akasooka ak'okubiri lubeera lutalo ate nga n'akasooka kanguwa mangu so oyita ku 0 7 9 6 8 5 2 n'ofuna eddagala erigenda okuyambako mu nsonga z'omu kisenge kati kaakati waliwo akatambi akabadde katambula ku mikutu ogwa WhatsApp abadde mu WhatsApp group n'ebirala abamu kye mmanyi nti mwagenze maaso n'okubanga mukafuna nga kalaga omuwala yasookedde mu kinaabiro kati waabeera mu kinaabiro nga mu butuufu ndowooza yeetegekera omwagalwawe bw'ava mu kinaabiro bwe batyo ne bagenda mu kikolwa eky'omukwano ndowooza omusajja yabadde atuuse era ebalo ne bagenda mu kikolwa eky'omukwano kati omuntu oyo abantu gwe badde basuubira nti yayinza okuba ng'ali mu katambi yaavuddeyo n'abyegaana n'agamba nti nze sinza ali mu katambi era sibaako mu katambi era gayongedde okusaasana agalaga nti oyo yandiba mukazi wa MP omu yandiba muka MP kati awo naffe ne gatwesiba ne lugamba yandiba MP kyoyo abasinga obungi muyinza obutamumanya naye olw'ensonga nti zino ensonga taziriimu katusooke tugende mu maaso n'okubanga twekenneenya emboozi eno mbagambe nti omukyala yakeegaanya akatambi nti si yeye kati saawa zino eno twogera ku muntu eyalabikiddemu aka akatambi mu kunoonyereza ennyo waliwo agamu kumanya aganokoddwayo nti omuntu oyo yandiba nti ye Kalungi Joy. Kalungi Joy. Kati tumanyi oba yeye oba kubanga butambi bungi nnyo obuzze bufuluma abantu nga bavaayo ne beegana n'agamba si yenze oli n'agamba si yenze n'oli n'agamba nti bannanga abantu bafaanagana kale weebityo bigenda bibaawo naye kino kituwa eky'okuyiga kati kaakati information eyongera okuvaayo eraga nti nno waliwo omwami nga wa boda boda twogera ku musiguze erabikidde mwaka akatambi kubanga oyo teyabadde na bbaawe yabadde na musiguze mwami nga wa boda boda era ng'agivugira eyo mu district ey'ebushenyi ishaka ng'atemera mu gy'obukulu 40 era nga galaga nti ono ye kennyini kennyini ye yamugulira essimu n'amugamba n'enkuwadde seereza tujja kubeera okwo ng'onsindikirayo akafaananyi nga nange nkusindikirayo akafaananyi kale embeera bw'etyo bw'ebadde ng'etambula kiregeeza nti omwami w'abeerako mu kinaabiro oba abeera waali n'alaba ekitundu ekisinga okusanyusa ku mubiri gwe ng'akiweereza munne ne munne w'alaba ekitundu ekisinga okusanyusa ku mubiri gwe ng'akiweereza munne kale bwe kito bwe kibadde nga kitambula kati nonno bano abantu olumu babeera bagezi era bwe batyo olw'okuba nti nno ewaka tewabeera safe babaddengawo ne looji ezimu mwe bagenda okusobola okulaba nga beesanyusa kubanga ewaka w'osangawo sigaalo nga yinza obbalonkoma w'osanga oluusi waliwo abaana basobola okulonkoma nti munne waliwo wanku gwe tulaba waneeno waliwo ogundi gwe tulaba waneeno kati ndowooza ekifo ekyalibadde ekituufu yandibadde looji era ne baneeno okusinda omukwano na buli kimu kyebadde bakola baasalawo okubaako looji ng'emu gye bagendamu okusobola okulaba nga beesanyusa kati omwami ono agavaayo galaga nti abadde mukwano nnyo w'omukyala
atera nga mukwano nnyo w'omusajja era nga omunaabera n'owa boda wammwe bwe mubaako ne kye mwagala n'omukubira essimu n'omugamba munnange jangu ondeetereyo kino ondeetereyo ne kino eno n'ajjirawo n'abireeta nga n'omwami wamugamba nina kye njagala otwaleko ewaka nga naekyo ayanguyiramu oba asitukiramu n'asobola okuba nga akituusa mu bunnambiro. Kati sofa yeyo information eriwo. Naye nga mbagambye nti omuntu eyalabikidde mu kifaananyi nga bagamba nti ennyini katambi ye yabuddeyo n'akeegaana. Kati gwe alina amaaso nawe osobola okutunuza amaaso go n'okompeyalinga kino ekifaananyi n'ekiri mu katambi. Bw'olaba nga bafaanagana kitwale nga bw'olowooza. Bwe baba tebafaanagana omanye nti omukyala ono kyayogerako mutuufu. Kati nno embeera bwe ziti bwe zimala okugwawo oba embeera bwe tiwemala okutuukawo bantu bangi nnyo abagenda maaso n'okubanga banenya abantu ababeera balabikidde mu katambi. Nno wano ekyokunenya kibeera kimu singa omuntu alabikira mu katambi ng'ali mu kikolwa eky'obwenzi. Ekyo kibeera kibi. Naye ate bwe bibeera boyfriend, girlfriend, husband and wife ze ndowooza nti abantu abasinga obungi ebintu bino eno mubikola naddala abo abali ku safaali. Omuntu abeera ku safaali n'asindikira mukyala w'obufaananyi okusobola okulaba nga amwetegekera. Omuntu abeera ku safaali ne beekubira video call ne beeteeka mu mbeera buli omu n'ateeka munne mu mbeera. So waneeno abantu abamu baabaagala oluusi balikoodinge asobole okubeerangawo nga yejjukanya nga buli lwamisi ng'omwagalwa we akeberako ko mu ssimu n'alaba alabe ki ekigenda maaso omwami ono ddala kino kye nnindiridde. N'omwami wabeera gy'abadde omukyala n'amugamba ogira olabirako eyo kale kwe gamba bwe bityo. Ekirala omuntu wabeera boyfriend girlfriend basobola okumala ekiseera ng'okugenda mu kikolo eky'omukwano tekinnabeerawo naye nga buli omu amanyi munne bwe yakula. Waliwo abavubuka abalina omuze bagenda ne badawunloadinga ebifaananyi eby'obuseegu bwe batyo ne babisindikira abaana ab'obuwala nga tebalaze feesi zaabwe. Oli n'agamba y'oyo yenze bwe ntyo bwe nnakula. N'omukyala n'agenda n'adawunloadinga omukyala gw'amanyi nti yakula bulungi naye n'asindika kati ne mutambulirawo mu kulimbibwa buli omu bamusindikidde ebifaananyi eby'obulimba. Ogero lenyananga gaya alinga ali siriyasi oluvaamu naawe n'otendewalirwa n'otandika okuba ekifaananyi ekyaddala olwo nga munaatera osisinkana katuyagala mulage ekituufu ky'oli n'akimusindikira n'oli n'akimusindikira. Kati zino emboozi ze tukola ez'okulabula sindi buli muntu alina data sindi buli muntu mugoberezi waffe kyanaabeerawo amanye nti ekintu kino eno si kirungi ekintu kino eno kiyinza okunteeka mu buzibu wabula bo basigala bakola ekyo kuba kibalowooza kye kibasanyusa ate era bangi abakikola bannaabwe ne batabavaamu. Oli n'abanga yaweereza ebifaananyi naye nga munne munnange teyasobola kubanga abifulumya. Oli n'abanga alina munne ebifaananyi bye yakola bwati naye nga munne teyabifulumya. Naye embeera eno etera okubeerawo abavubuka mu kwesoma. Oli n'agala okwesomera ku munne nti oyo omukyala namumala omukyala oyo nalaba ku bwereere bwe kati n'ayagala amwesomereko oba amweragireko awunzika ajjeyo essimu n'abagamba siyo oyo ono siyenze awo tukola ki banne basobole okukakasa. Kati mu abo mubaamu abakozi b'ensimbi oli n'agamba oke oyina oba obutambi bw'afuna omukisa n'afuna ku ssimu yo oba agibbye oba agifunyeko obufunyi ogimwazise neyeesindikira obwo buvidiyo. Kati obutakkaanya mu bantu bubeerawo oyinza okuwola omuntu n'akuluma ssente zo oyinza okukolagana n'omuntu ne mukyankana olw'ensonga ezitali zimu kati abantu bawunzika batadde obutambi bw'abannaabwe
Gwe yakikola nti wasomera ku banno balabe kumbe ate mudda kikuleetedde ekibi oba akabi. Abalala bagenda maso n'okuba baami nga babbako amasimu gaabwe otambula ne bakuba engumi ne bakutuka ne bakugyako essimu yo. Kati omuntu oyo ayinza okukubira essimu n'agamba naweereza akasente oba sekyonse ngenda kasukayo ebifaananyi ku social media. Oluusi akasente nga kakusaba tokalina, oluusi ng'olowooza bya muzannyo nabo ne bagenda maso n'okubanga basindikayo ebifaananyi ebyo. Kale mu buli ngeri bwe bwe nawe n'omuntu omukwano guleme kuziba maaso. Temukkiriza kubeera mu bikolwa bya mukwano ng'ate mwekwata. Ogwo mulimu gw'abazungu nti ye weyekwata vidiyo abako waagitunda n'afuna akasente. Kati gwe gwe bakutte vidiyo ate ne bagiteekayo ng'oswala buswazi oba okifuniramu wa? Kiregeeza n'oba ofunye owa boyfriend w'olaga making sure nti essimu eri wali eri kameeza eyiyo n'eyiye. Bino byakugamba mbu simaali mukwata simu mwekubyemu obufaananyi mumaze ekikolwa n'ebirala. Mwana wattu weebereremu. Adisiko muleke aswame nga weebase alyoka kkuba ebifaananyi n'ebirala ekyo kitegeerekeke. Naye omuntu nga weetegeerera nga bakwata vidiyo olaga toyagala bakulabe toyagala kino na kino na kiri na kiri olaga ogaana. Wairwaneko esimu esokulema okusika ku muntu naye mubeera mu muzannyo n'ozannyire n'ozannya omuntu nga vidiyo agirina. Ebiseera bisinga omuntu akufuna n'amanya nti toli levoze oli mazima wanvu naga katono omukazi nkoze nti omufunza olunaku lwakufunyeeko n'ayagala abeeko ebintu byakola ebinaakukuumira mu maaso ge. Bw'olibeera awo ng'omanyi nti omwami ono twekwatayo akatambi bwe mukyawa ayinza okunkyawa awo n'otuula n'obeera naye naye nga tomwagala. So ebintu ng'ebyo tugende maaso n'okuba nga tubyewala tubyewale twewale obutambi twewale buli kimu. Ebyo ebintu bye mwekwata mu vidiyo teri muntu atabikola. Gwe buli mukazi gw'olaba nti ali lubuto ekyo ekintu aba yakikolako. Naffe abaazaalibwa abazadde baffe baakikolako naawe kati munnange tokifuula kya pabuliiki ntya tokiteeka mu ssimu. Gwe mbuulira oba olinayo emikwano gyo egitajja gy'olina gigaa bannange omuvubuka oyalibwa ati omuvubuka oyalibwa ati. Gwe omuvubuka mbuulira oba waliwo abasajja mikwano gyo abajja ne batakunyumiza bikwatagana ku bakyala baabwe oba girlfriend. Kati bw'omanya otegeera embeera bw'etyo manya ekintu kimu nti munnange bw'okola ensobi n'owe-shooting obuvidiyo buyinza okukya ku makya nga bukukeeredde. Weebuuze gw'oli naye gwe wasookako oba gwe wasooka naye. Kitegeeza abantu bakyawagana kali n'ebyo bikuzubula obwongo omanye nti ekikwalagana n'obutambi nedda. Kabadde kalowoozo ke mbaweereza ategedde ategeere akifunyeemu akifunemu. Nze Segawa Mulishidi.